President Yoweri Museven tibuhaburwa aliko obukulu bwagono mudde ku mutabani we era omuwabuzi we ku nsonga ez'enkizo Jeno Muhoozi Kainerugaba ng'amukwasizza obuvunaanyizibwa obw'okutereeza okulongoosa n'okumalawo buli bw'enguzi obufumbekedde minisitule y'ebyokwerinda. President yokulonda mutabani we Muhoozi kiddirira alipoota ya kalisolisi wa gavumenti Betty Kamya n'ebitongole ebirala ebirwanyisa enguzi gye buvuddeko okwoleka nti gogolimbo yeeyongedde nnyo mu minisitule y'ebyokwerinda naddala ekizibu ky'abakozi ab'empewo abasasula ensimbi za gavumenti. Alipoota ya kalisolisi wa gavumenti yalaga nti gavumenti efiirwa ensimbi ezisukka mu triliyoni 10 mu buli bw'enguzi buli mwaka ng'ebitongole byanokulwayo bisingamu obukenuzi kuliko ekya Uganda Revenue Authority, umeme, KCCA n'ebirala. Muhoozi ngayise ku kibanja kye kya Twitter yeeyamye okulwanyisa obukenuzi obwerimbisa minisitule y'ebyokwerinda nti era alina essuubi nti omulimu ogumukwasiddwa ajja kuguggusa. Ono era asabye ababadde beenyigira mu mivuyo gino okukikomya bunnambiro nga tebannamugwa mu ttaano. Ensimbi ezisobye mu kawumbi ka siringi za Uganda akalambaaza ezisondeddwa abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu masaza ga Buganda n'ebweru waayo mu mwaka ogunaatera okugwako 2022 ku nsimbi obukadde 8 ezaali zisuubirwa omwaka guno mu nkola ya luwalo lwange. Essaza Kyaddondo liriisa obukadde obusobye 2000 Kyaggwe obukadde 81 Buluuli obukadde 3 Buddu obukadde 13 Buvuma obukadde 9 Singa obukadde 8 Bulemeezi obukadde 56 Sese obukadde 17 Busujju obukadde 19 Kabula obukadde 6 Busiro obukadde 97 Gomba obukadde 16 Ate Mawogola obukadde 19 Mawokoteresa obukadde 44 Butambala obukadde 10 Bugerero obukadde 13 Kooki obukadde 10 Bwekula obukadde 20 Ebine ebitali bimu bireese obukadde 16 Amatendekero n'amasomero obukadde 5 Amasaza agali ebweru wa Uganda galeese obukadde 95 Ankole, Bugisu ne Bukedi baleese obukadde 13 Bwabaddagalawo enkola y'oluwalo omwaka guno 2022 ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga agambye nti obumu obukozesebwa abantu ba Ssaabasajja Kabaka kabonera akalaga nti Buganda esobola okukola ku nsonga zaayo mu buli ngeri yonna bw'atyo n'abasaba obutakoowa. Oluwalo luno okufaananako n'ettoffaali lulaga nti abantu ba Buganda tebasobola kulemererwa masanga gaabwe. Ffe enjovu okutambuza emirimu gya Kabaka ge masanga obubonero bwe buli tetusobola kulemererwa. Nebaza nnyo abaami mu masaza abaami abamasaza abamagombolola abemiruka aba n'abatongole kubanga bakoze kinene nnyo okutuusa obubaka buno ku bantu bassebo ne bannyabo. Tusiimye nnyo tusiimidde ddala nebaza abakulembeze ab'ebyobufuzi ab'enjawulo abamu webali wano honorable Kaalwanga eyayogedde ku lwago. Tutambudde nabo omwaka guno gwonna era njagala kubatuma obubaka obutuuse honorable Muhammad Muwanga Kivumbi atwala ababaka abava mu Buganda ate naye abutuuse ku babaka bonna nti mutukubye enkata bantu mmwe. Minister wa government ezebitundu mbaka bako wa Joseph Kabuchi atendereza bannaddiini amasomero bannakatemba bagoba ba boda boda ab'obutale n'abagoba ba taxi okujjumbira enkola ya luwalo lwange ekyongedde okutumbula obumu mu bwakabaka. Kamwange eggombola n'amasaza zongedde okujjumbira oluwalo mu ngeri y'enjawulo nga bwe namenyaamenya mu bufunze n'ensimbi ezivudde mu masaza ag'enjawulo zongedde okusituka era amasaza mangi gongedde okusitukira ddala bwogeraageranya n'omwaka n'emyaka egize gibaawo. Abantu abava ebweru wa Buganda wano mu Uganda baaleeta obukadde obwasoba mu 13 masaza 8 nga Nkole baaleeta obukadde 5 kitundu Mbale Bugisho obukadde 4.5 Busia Malabatolo obukadde 2.35 Busogo akadde kamu 6.12 mu Luwenda kama ekyali kyanjawulo. Ombaka achikira busu jumlu chikole gwangu lukulu David Luchamuzi Kaalwanga n'ombaka omukyalo wa Mityana Joyce Ntwatwa Bagala kulwaba nabya bufuzi bako kulumide nkola ekiwamba bantu eyongedde mu ggwanga lino eresenga bangi bakaabaga julujulu. Tuina amaziga olw'abantu baffe abayolebwa nga basikibwa ebitongole ebikuuma dembe naye ng'abantu abo basikibwa n'abamu ne batwalibwa oluusi nga tebalina misango ne babonaabona ne bateebwa oba ne basuulibwa ku makubo ng'ate bamenyeddwa awatali kusasulibwa. Ssebo ekintu ekyo bwe tujja wano ne tukikuloopera
fetumanyi wanu wetusobolo kuogera ensonga ne ulikika atete tuinza jire kayo ngabantu wafibatu walibwa singa abantu abalanga fe tuandia gade nyo kulaba nganese wanyana luke ila kumachana jakulu walorwe tuandia gade nyo kulaba ngamuganda wafese girinya ngana yajja abantu benga baze na ena jana abela kukulu walorwe nete chisoboka olwembe ya jitategeira obeche haba kwa sana tichimanyi. Omwami wa Ssaabasajja atwala essaza Busujju nga yakiikiridde abaami b'amasaza bonna Kasujju Mmaka Jjingo Kaberenge yeebazizza nnyo omutanda olw'okukwata ku baami b'amasaza n'abawa entambula nti kibayambye nnyo okutambuza emirimu gy'embuga ate mu bwangu ddala. Kamara byonna kati kugenda kuwera mwaka mulamba bukyanga Ssaabasajja Kabaka asima okuwa Kasujju emmotoka empya hali ya Kawundo. Hali ya chigamba waki sarakobu sazi, chigamba hali ya hapu. Irakati, eminogita ambla bulonji, mubuhangu. Abambi sangana inge mbaisa kati. Tuba za basa rizo kupe mengo, tuba za insiri kaisi tuwebwa, ngobu waka baka. Tuba za rotari krabi anti inda okutuwe ndokwa ze mwanyi. E ndokwa jize miti, lukaga lulamba, irase utu waki simba. Abavubuka mu kibuga lukaya mu district ye Kalungu aba olebwa ensimbi eza Youth Livelihood Program bakubye amavi ku ttaka ne basaba government ebaddire mu luvannyuma lwa ssente ezaali zaabaweebwa okubafaako nsubuga muzafaru ya birina. Okuvente kateke ne ya Youth Livelihood Program lwe yagunjizibwawo government yakawa ebibiina by'abavubuka mu kibuga kino ekyerukaya ebiwerera ddala abiri mu kimu obukadde bw'ensimbi 182 kyokka mu kiseera kino abavubuka bano bakakomyawo obukadde 62 bokka ng'abamu ku bavubuka bano abaolebwa ssente badduka dda mu kitundu kino kyokka abamu ku bavubuka bano abalina ssente ez'abaolebwa basinzidde ku kitebe kya Town Council y'erukaya mu lukiiko oluyitiddwa Community Development Office w'ekitundu kino Namubiru Nuru lugendereddwa mu okutema empenda ez'okununula mu ssente zino ne bagamba nti ensimbi z'abafaako ng'abamu ku bo omuli abo abaagulamu ente bategeezezza nti ente zaabwe zaalwala kalusu ne zibafaako ate abandi bagamba nti baakosebwa omuggalo ogwaleetebwawo ekirwadde ki COVID-19 eyatta bizinensi zaabwe n'abalala bangi bwe batyo era bano basabye babaweeyo akalembereza bwe batyo bano ya mienti bajja kuzisasula mubanga lya myaka ebiri amyoko mpaka wa government atule Kalungu Miriam Mugisha Kagiga asinzidde mu lukiiko runo n'asaba abavubuka bano bekubirize basasula akasente kano kawebwa abavubuka balala bekulakulanye at least buru grupu mwekubirize murabira daranga muze sente zo bwe munabanga muziza ate tugenda kubongera endara anti twabagamba omanyi yo government eteka tekera abana bayo bwe kujurira emere soka nolya no malako egenda kulabeti omwana tumwongeri ku CBS radio y'obujjajja nsubuga muzafaru Kalungu mu Buddu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750-598-0M. Ebweru w'eggwanga omusajja omufere kungwa yatandika kampuni ya cryptocurrency FTX n'anyaga obulindo bw'ensimbi okuva ku bantu ba America ayitibwa Sam Bankman akwatidwa bamujja ebizinga by'e Bahamas gye yali yaddukira. Sam Bankman-Fried w'emyaka 30 egy'obukulu gavumenti ya Bahamas emukutte ku misango egyekuusa ku bufere n'okunyaga bannansi ba America nga mwetwalidde n'aba Bahamas. Alipota ziraga nti sente ziyabba ku bantu ziri omubumbi 3 n'omusobyo eza dola. Munkole eyo eya cryptocurrency Sam Bankman yanyaga ku bantu sente nkalu yazibajjanko n'agamba nti azitereka munkole eyitibwa e-money. Kyokka kigambibwa nti sente yazikwata ate n'atandikawo kampuni endala ey'obwannannyini ekola amagoba gye yatuuma Alameda. Ekiseera kyatuuka omwaka oguguwedde n'agenda mu kkooti n'asaba kampuni ye erangirirwe mu lubu lw'abavulunkupe ng'agamba nti eweddemu tekyalina yadde ekuba ennyonyi. Wano nno we baazuukukira naye baagenda okumunoonya okumukwata ng'amazeemu omusulo bamukwatidde leero e Bahamas. Bannaffe
Gema uli le agesa wa sino tuja kudingana sawe mwe ya kaunge zinesa wa satu weze chilo tubagala nyo kuchabasa umbeja Irene achakutola maso program 7256 akume.